kwa kwe kuumira kumukuto kwa yoga nene lifestyle nzisi kwa mwuri shidi ayonaje msizi lukubeda nga mungu vedida mkora chama nyinyo nyini dara katika akati nga tutani kideko waneno mugwange ya Uganda nsonga nyingi nyo ezisha agendida dara mumaso waluwa muwala ononono nga polisi ya genze maso nukubeda nge mkwata kupigambi wukubanti abadde akukusa abaana. Katono muwala nga ye Adija Negesa wa myaka 28 nga wangalira onsambya Kirombe. Kati alina abaana abasoba mu 18 babadde akuumira mu nyumba emu mu bitundu byawo ekibuli emaketi mweyo zoni abagimanyi mugimanyi. Kati bano abamu bagenze ku polisi ne beekubira enduulu ne bagamba nti ono yatusuubiza emirimu ne tulaba ebbanga lyetooloola tetufuna kanyego konna kyokka omugambako abamukambwe muzibu. Kati omu ku bawala baneeno nga ye Joan Musimenta agamba nti maama we baamutunza akabanja miliyoni 2.6 ngo namugambye bonazileta njasobola okutambuza muwalawo agende mu ggwanga lya Saudi Arabia okukola obwa housemaid. Kati bukyanga basasula ssente ezo tasetukanga wadde okulinya ke Kenya wadde okugamba nti agenze Sudani akyali awo emakindye. So mu mbeera bwetyo polisi yasobodde okubeera nga emuyoola oyo omukyala gw'olabakaawo ate abo boolaba be baana ab'obuwala abadde be bakuumirwa mu kikomerwa ekyo wammanga. So abamu babadde beetiitiira nga batya okugenda ku polisi okweripooti nga neba neno abagambye nti ekimala kimala tubikooye be basobodde okugulawo omusango era ono n'ayoolebwa. Kati Lugirwa Katatumba ono nga mutabani wa Bone Katatumba. Bone Katatumba yali ambasada wa Pakistan mu ggwanga lya Uganda. Era mu mbeera bwetyo yazaala n'omuwala Angela Katatumba omuyimbi. So ono yageze maso n'okubeera nga ayitibwa Ministry of Internal Affairs asobole okunnyonnyola ku passport jaina. Pasipoti ono jaina pasipoti ziwebwa abakungu era nga abantu ba bulijjo tulina kubeera ne pasipoti eryawo ya bululu ya East Africa kati yeriwo. Kati ono bamuyise ennyonnyola kubagamba nti bamuwa pasipoti mu 2021 ya bulijjo be abantu ba bulijjo era ng'eno yakuggwako mu 2021. Kati beewunyiza okubanga ku mikutu gya social media bamulaba akutte passport ey'abakungu era kwe kumuyita. Bagamba nti taata we ye yalina passport ey'abakungu kosa ne maama we ababiri be balina passport ez'abakungu. Kati beebuuza ono passport ayinza kubanga yagijjawa kubanga mu biwandiiko byabwe bwe batunulatunula tayina wajja lukusa kuba na passport y'abakungu. Mu mbeera bwetyo Lugirwa Katatumba bwatyo bwagenda maso n'okubeera nga ayitiddwa annyonnyole. Bamugamba nti ewammwe maama wo Gertrude Katatumba yalina okuba ne passport y'abakungu kuba oli omukungu yali bbaawe kati gw'olina okwongera otulambululira. Kati oluvannyuma alwa paramenti okusalawo okugatta ebimu ku bitongole bya gavumenti bibeere wamu era bakwata ekitongole ekya URSB ne kidda wansi wa NIRA. NIRA eno nga National Identification and Registration Authority yasobola okubanga yeddiza oba eyingiza ekya Uganda Registration Service Bureau URSB era ne kidda munda mu yo kiregeeza nti no emirimu ya URSB gyebaddenga ekola gyebaddenga eddukanya erina kubanga egiddukanyiza wansi w'ekibiina kiri eri oba ekitongole ekya NIRA.
Kati mumbera bwetyo nira erangiride inti yeyina olukusa okugabira amakanisa license. Mukasito kulawe kanisa manyatino nira kati yeyina okuwa license. Abafumbo kati namwe ensonga zamwe zigenze munira binobe nabenna omwogezi w'ekitongole ekyo Osbom Mushabe yasobodde okubeera nga abyogera bwe yabadde mu lukungana lw'abannamawulire olutuula buli lunaku olw'emmande wali ku Media Center. Kati mawulire ga nnaku kibi nnyo kibi ddala. Waliwo bbaasi ebadde eva mu ggwanga erya Uganda ng'egenda Sudan oba South Sudan mu kibuga Juba. Kati eno waliwo abateeberezebwa okubeera abayeekera abagiwambye ne bagikumako omuliro basse abantu ate era abalala ne babawamba. Naye abantu abattiddwa okusingira ddala babadde Bannayuganda. Abawambiddwa tebannaba kubeera nga bategeerekeka, naye bano kasita abagiwambye abamu ne bafuluma okwewonya ekibambulira abalala ne babatta era okukakkana nga munnange embeera bw'etyo weesangiddwa. Tebasanzeewo mulamu, abasigaddewo be babadde battiddwa, abasigadde nga balamu ne babatwala. Kati bbaasi eno ya kampani eya Bebeto era nga omuze guno eno gw'okukola ogunobaganye ku bbaasi ate guvangawo. Eggwanga eryo era South Sudan waliwo embeera nnyingi nnyo n'ebiwayi by'abayeekera bingi nnyo, kati kizibu nnyo okumanya omulamwa n'ekigendererwa kyabwe lwaki bakoze ekintu ekikola ekifaananako bwe kityo. So bino si byaluli oba luli oba luli wabula byakagwawo. So bw'obaayo n'omuntu wo nga yatambuliddeko mu bbaasi eyo oba sekyo nga yagambye nti agendako mu ggwanga erya Sudan osobola omucekingako n'omanya butya bwali. Badde eva Kampala ng'eyolekera Juba era nga kusingako Bannayuganda. Zisigawa mu Rashid. Ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosa naawe ayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa, osobola oyita ku 0 7 0 9 8 5 2. Oyina amannyo okula mulimu kulimu gagenda galiibwa ebiwuka? Nkubuulira, eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo. Nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered wenyini wenyini w'oli wulijja okubanga likutuukirako ddala. Abali mu ggwanga erya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe.